yegenda kuberawo training zinezo kuteleka bannamoli zigenda kubayamba okulaba beekuuma batya nga bali mukola emirimu gyabwe bamanya batya eddembe lyabwe balirwanirira batya ye training eyo gyetwogerako era ebadde ebulawo ebbanga lyonna ng'abamawuli oluusi tetumanyina ddembe lyaffe tetumanyi wetuyina kukoma tetumanyi kyetuyina kukola oluusi kale tulowooza okuteleka bafuna engeri gyekuzze human rights commission egenda kuteleka abamawulire ku nsonga z'eddembe lyabwe kigenda kgendera wala nnyo mu kulaba nga tutegeera kye tulina okukola n'abo abatuli azaamaanyi abalinnya eddembe lyaffe kuba tulina obuwaayiro mu ssemateeka bwe tusobola okubagamba bwe bamenye awo ne tusobola okugoba ku nsonga zaffe nga tuyimiridde ku ludda olw'okumanya n'okutegeera ensonga ezitukwata.